Bajolitandikirawo. Enyo nakayiza nze Robert Mwanje. Tuliko stakeholder wano goberera ensonga z'ekibuga nga bwe zitambula ensangi zino. Kanso ya Olutuula n'otuula okugoberera ensonga zitambula mu kibuga kuli contracts z'ekibuga ez'enguudo n'ebirala bingi nnyo birina tulo olunaku lwa nayo n'okutuusa essaawa zino nga mukaaga kitundu tennaba kutandika tutegeezeddwako nti abakulu tebannafuna nsimbi ziwagira ntuula ya Lutuula lwa leero ku nsonga zezimu nga twebuuza lwaki kino kikoleddwa bwe kityo olwaleero. Twekwatiddako omu ku bakansalazi b'ekibuga omwami Mbazira Francis nga yakiikirira Campus Center KCCA atulambululire obaoliawo kyekivuddeko embeera eno y'omu ku baata ekirowoozo ekinoonyeza ku Bachina abazudde nti balina biwandiiko bya KCCA ebituufu okukola enguudo z'ekibuga. Kati mu kusatu tubuuzeeko tugende maaso n'ensonga z'ekibuga na buli kye bwe zikwatiddwa. Sababuuza ku bantu ba Ssaabasajja tuli ku BBS Terefayina mawulire gaffe gy'otobadde. Neyanzizza nnyo ssebo bannakampala mwenna balamusizza nnyo ate naddala abo aba Kampala Central benkiikirira mu lukiiko luno. Embeera eno evudde ku kituuka kino n'okutuuka essaawa zino temunaatandika lukiiko lwa leero so nga tetunulidde ensonga nnyingi nnyo eziruma bannakampala. Embeera eno ereeteddwawo bannaffe ba tekiniko. Embeera yonna muzze mugiraba emabega ebintu nga bwe bitambula. Tugezaako okudimandinga accountability mu kifo kino olw'essente nnyingi ezisaasaanyizibwa naye nga teziriiko mbalirira. Kaakati abakulu bano batuuse n'okutya okujja mu nkiiko zino. Olaba ffe twaweze edda weetuli wano naye Clark ataliiwo ne batekiniko bonna tebaliiwo beekwese batya okujja wano. Babawadde ensonga ki ewulirwa oba omuntu gyawulira nagamba oba oliawo kyabuntu? Bagamba nti tebakyayina ssente zisobola kuddukanya nkiiko zino nga bwe zandibadde naye ate mu kiseera kyekimu balina enkiiko endala ze baagala okuyita ze tulowooza nti baagala ziyita lwa kuyisa budgets zaabwe. Singa KCCA ewulwa ensimbi ezituuza enkiiko kye kikolebwa mu tteeka kubanga abaawo ndowooza ebirina okugoberera waga nno eba tewaliwo ssente wano mu nsonga bweti ziggyibwa wano nesibwa ku nsonga enkulu ng'eno kubanga eno ensonga y'abantu nsonga ya nkulaakulana nsonga yakuzuula butuufu bwa nsonga za contracts. Etteeka ligamba litya mu KCCA ku nteekateeka bwefaananako bweti? Okay, ensonga ya ssente buli budget mubeeramu budget eddukanya enkiiko nga zino. Mu kiseera kino newankubadde ssente zino newankubadde ziba ziweddewo oba nga zikendedde waliwo provisions ezikkiriza ED okulaba nti enkiiko zino kuba enkiiko zino teziriiwo kunyumya bunyumya, enkiiko zino ziriwo okuteekerateekera kibuga. Kati olaba enkuba etonnya tulina ebintu bingi bye tulina okukolako, emyala mingi gyetaaga kugogola n'ebintu ebirala, so tewaliwo ngeri yonna eyinza kukulemesa kutuuza nkiiko zino. Omuntu ayinza okwebuuza nti kanse yava esembyeyo okutuula eno kweddiridde yavaamu nnyo okuzuula biki ebyali ebikyamu ku bantu be mwali munoonyerezaako ne contracts ze mwali mwebuuzaako ebintu byezikwatako bingi nnyo. Oba oliawo ensonga evuddeko bino era gwe waleeta ekirowoozo ekyo nga gwe yakireeta olina ndowooza ki kimuyinza okuzzaako mu mbeera eno eriwo olwaleero? Kakati kanse yaggwa bannayuganda bannaye naddala bannakampala yaggyayo ebintu bingi. Nze naleeta ekiteeso ekyo ekyasaba kanso eno eyongere okutunuulira abakulu bano abaali beeyita ba contractor. Era oluvannyuma twakizuula nti baali batembeeyi, baali ba bulooka, si be baali ba contractors abatuufu. Kakati ekyo kikulaga ki? Kikulaga nti obubbi bungi obugenda mu maaso mu kiseera kino. Bwe kiba nga ddala abakulu be tuyita tekiniko wano basobola okupangisa Abachina mu kikuubo wansi eri ne babaleeta mu lukiiko olukulu nga luno baabe nga bakiikirira companies ezo bayisizeemu ssente zaabwe, ekyo kintu kya bulabe nnyo. Era ekyo ekintu kyexposinga obubbi obuli wano buli kiseera bwe tubadde tubagamba naye nga abantu bakikyusa ne balaga ngaffe ababi. Kaakati batuuse climax tubalaze nti obubbi buli wano. Mwalaba juzi babalaga almost 2.8 billion ezawugenda okugula pieces 34 eza furniture. Furniture oyo alirudda waddala wano goyinza okuga nti waliwo furniture agula ssente ezo. So ensonga eriwo kaakati batekiniko batya n'okujja mu nkiiko zino kubanga tudimandinga accountability. Mugenda kuzzaako kino lukiiko kubanga ndowooza ensonga eno ekwata ku munnakampala butereevu ate mubakiikirira mu lukiiko luno olw'amanyi bwe luti muzzaako ki okutaasa ensimbi y'omusolo obutabbibwa? Ffe tetugenda kuwanika. We are not giving up on this. Bannakampala baatutuma kubaweereza wano. Era ekintu ekikyabuze mu ggwanga lyaffe wano be bantu abadimandinga accountability.
oba bajja oba tebajja tugenda kusigala nga tubeerawo wano ate n'ekiseera kituuse baagala kubayisiza budget egenda okuddako tetugenda kuyisa budget yonna okujjako nga batuwadde accountability ey'ebbanga eriwedde. Weewaawo eyo embeera eri ku City Hall wano mu kibuga Kampala kanso ne bakutandika nga walaba entebe ya sipiika ekyali nkalu tujja kwongera kutegeeza ebigenda mu maaso mu kibuga n'okutuusaako ebigenda mu maaso wano ku City Hall. Robert Mwanje mbadde wano ku City Hall mu Kampala.